Yes, olutalo luba luseo masekati gaba chalaba omugenzi esawa zino Sheikh Nuhu Mzata Vate. Olutalo luno luva kubya mfuna ngera wetu atebereza oba nawe gwali Projan Media TV amanya magoba profit anga bulijjo ndi wano kubaya nga nkuweleza anga bulijjo nga bwe kyasuubirwa gwe nange n'abalala bwe twasuubira nti luno olutalo lutekubanga lujja balukawo esawa yonna. Era mbadde neewuunyiza nnyo okubanga lubadde lumazi zino ennaku zonna nga tetunawulirayo kanyego kona kona ku bintu by'omugenzi Sheikh Nuhu Mzata Vate eyabadde akulira daawa mu busiraamu muno mu Uganda. Olutalo luno njagala oba ntutandike ntya Muganda wange ali ku Projan Media TV nga sinalutandika mbadde njagala osubscribinge. Bw'omala osubscribinga hitting a notification bell. Bw'omala hitting a notification bell ogenda kuba onkoze bulungi nnyo ddala. Kaakati njagala nsooke nkutegeezeko katono. Nti omuntu yenna bw'afa njagala osuubire bino ebintu wammanga. Property balina okugirwanira. Oyagala toyagala. Abantu bafudde ne balekayo n'ebyabo, ne balekayo ne will oyinza ogamba eddaame, ne balekayo eddaame ng'ebintu babisengese bulungi ne bagamba Katonda ajja kufuna kino oni afune kino. Naye olw'okubanga Katonda yatutonda n'emitima egitamatira, emitima egy'enkwe, emitima egy'effutwa, abantu ebiseera ebisinga tetutera kumatira. Kino kisangibwa nnyo mu bakyala, abakyala. Naddala nga omugenzi afudde naye n'alekawo abakyala babiri oba abasinga ku bumu, more than two. Kinyinza okubanga nkutegeeza Team Oman, Team Dubai, Team Saudi Arabia, Team Qatar, Team USA, Team Canada, mwena mwe bali nnyo okwekumbira Projan Media TV. Kale nno emboozi eno njagala ngitandike bw'eti. Babadde waakayitawo ennaku ntono nnyo Hushanga Sheikh Mzata Nuhu Vate afa. Ng'era ensi yonna yonna naffe twasobola okubanga tusalwa nnyo olw'ebigambo eby'amaanyi bye yali ayogera. Anadala nnyo ku saidi y'obufumbo, abadde abuulirira nnyo abafumbo okubanga banywerera mu bufumbo bwabwe, abadde Sheikh w'obufumbo. Ng'era obufumbo, enjiri y'obufumbo agikola ki? Agibuulira nnyo. Sheikh Mzata bw'atuukidde okufa, abadde sinza gamba nti abadde n'abakyala babiri, abadde tayina mukyala. Ripoti bwe zigamba eziva ekibuli ne owalooya we bw'atuukidde okufa nga tayina mukyala n'omu. Kino kijja kitya? Omukyala Sheikh Mzata gwe yasooka okuwasa emyaka 25 emabega abamuyita Amina. Amina erinnya lisobola okubanga tufunako eri Amina eryokubiri. Amina baali bamuyita Amina Bugirita. Uyo mukyala gwe yasooka okubanga afuna emyaka 25 emabega. Bano bazaalayo abaana okuba omusajja tebamubalira abaana, abaana tebakkiriza kuyingiza abaana mu bintu nga bino. Bwe bazaala abaana bano Amina na divorcinga. Okudivorcinga mu Luganda oyinza okugamba n'anova. Ne baawukana mu mateeka. Amina n'asituka n'abaana be ne beeyongerayo ne bagenda mu ggwanga lya USA. Gy'abadde abeera n'abaana be. Amina ono gwe njogerako ye first wife. A second wife bamuyita Kuluthumu Nawunya Mzata. Yoyo abadde current yoyo mukyala amanyikiddwa Sheikh Mzata gwe yasembayo okuwoowa. Sheikh Mzata kinajjukirwa yabadde Sheikh abadde akola ki? Akubiriza abafumbo. Amina ono gwe mbadde njogerako oluvannyuma lw'okugenda mu America gy'abadde abeera era ebbanga lyonna lyonna abadde mu ggwanga lya America. Olutalo luba luseewa. Oluvannyuma lwa Sheikh Mzata okufa, Amina yakomyewo ng'ayagala amaka amakulu ag'e Kawempe aga Sheikh Mzata gabadde abeeramu. Era bw'atuukidde okufa gega amaka gabadde abeeramu. Bwe njogerera olutalo lukyagendera ddala mu maaso era lukwajja. Gwe muganda wange njagala nkutegeeze nti Amina oluvannyuma lw'okunoba Sheikh Mzata yafunawo omukyala we gw'abadde in fact abadde current. Yadde reports zigamba watuukidde okufa abadde tayina mukyala nga ne Kuluthumu baayawukana naye. Naye reports z'okwawukana kwa Sheikh Mzata ne Kuluthumu tezimanyikiddwa. Naye Amina ekyamwawula ne Sheikh Mzata yali adultery. Adultery osobola okuba ng'okivuunula mu lulimi lwo. Naye kyemmanyi obusiraamu bukkiriza omusajja alina obusobozi okuwasa paka ku bakazi bana. Kyekyo kyemmanyi obusiraamu kye bukkiriza.
Twasobola okubanga tufuna ku bigambo bya lawyer wa Sheikh Muzata gwe bayita Nalukoola, Erias Nalukoola. Erias Nalukoola yasobola okubanga aleeta eddaame lya Sheikh Muzata, eddaame Sheikh Muzata lye yalekawo. Sheikh Muzata okutuuka okufa, eddaame yalireseewo ng'ebintu yabigabanyizzaamu kyenkanyi, nga buli omu alina kufunako ekyo ky'agwanidde. Kyengezaako okutegeeza nti abigabanyizza buli omu mwenkanonkano, nga buli omu afunye ky'alina okukola ki, ky'alina okufuna. Naye nga bwe nagambye nga ntandika nti Katonda yatutonda n'emitima egitamatira, omutima ogutageti nga satisfied era osigala oyaayaanira n'ekitali kikyo, kye kiri wakati w'abaana abakyala. Akigambibwa omukyala asinga ovaako obuzibu yoyo omukyala mukulu eyavaawo emyaka 2-5 emabega, omukyala gwe bayita Amina Bugirita. Bano badivosinga officially. Anjagala nkutegeeze Sharia law, mulimu etteeka mu Sharia law, abasiraamu abakkiririza mu Sharia law, oba nawe oli musiraamu naye nga tokkiriza mu Sharia law. Sharia law erambika bulungi nti omusajja omwami n'omukyala we baawukana officially divorcing, nga ne badivorcinga officially, omukyala adivorcinze oyo tateekeddwa kufuna ku property omusajja, katugambe ng'omusajja afudde. Obusiraamu Sharia law bwerambika, ne Sharia law eyongerayo n'egamba oyo omukyala waba yali yazaala abaana, abaana be benefitinga ku property y'omugenzi. Sharia law bwegamba. Kati nno gwali Progen Media TV, njagala obeeko nawe ky'ogamba. Omukyala Kuluthumu eyasembayo, simanyi oba nipronouncinga bulungi, ne that's the spelling gyetufuna essaawa zino. Kuluthumu baali bayawukana ne Sheikh Muzata, naye baali tebadivorcinga officially. Ng'era ebigambo ebiva ekibuli ewa Sheikh Muhammad Kibaate, Deputy Supreme Mufti ow'ekibuli, agezaako kubanga ategeeza nti bano ababiri babadde mu nteekateeka eziddingana. Gwali Progen Media TV, nyongera okutegeeza nti subscribinga atolo kubanga tweyongerayo ddala butereevu. Oluvannyuma lwa Sheikh Muzata okufa, baakamuziika ennaku ntono nnyo emabega, olutalo lwe luba luseewo. Olutalo luno lukwajja wakati w'abakyala babiri, naye tetunawulira abaana be boogera. Tusuubire ne maaso awo abaana bagenda kuba bavaayo nabo basobole okubanga boogera sayidi yaabwe. Ate tumi nze ndaba abaana be bali entitled to this property. Fena tukimanyi Sheikh Muzata abadde musajja mugagga nnyo, abadde n'ebyobugagga bwe. Naye njagala nkutegeeze, sagala weerabire nti Sheikh Muzata bwe yatuukira okufa, bwe yali mu ddwaliro mu IHK, abadde ne mutabani we nga yamulabirira. Zino claims abasinga dada lawyer wa Sheikh Muzata Erias Nalukoola akisobodde okubanga yeesambajja Kuluthumu by'abadde claiming nti n'omwami watuukidde okufa, Sheikh wafe omukulu, Sheikh wafe ow'amaanyi watuukidde okufa, abadde yabadde amulabirira mu ddwaliro. Reports ezivaayo abali mu ddwaliro, reports enneekusifu, zitegeeza nti ono omukyala tabaddeeyo era Sheikh Muzata batuukidde okufa, mutabani we omukulu yabadde naye mu ddwaliro nga yagezaako okubanga amulabirira. Reports bwe zikola ki, bwe zisambajja ebya Kuluthumu? Muganda wange ali ku social media ku Progen Media TV, njagala kutegeeza ogende mu comment box otuwe endowooza yo. Gwe woba gwe nga gwe ali gwe omu ku bakulu ekibuli, wandibadde guno omusango guhandolinga otya? Kuba Sheikh abadde musajja w'amaanyi nnyo mu kugatta abafumbo, mu kwasaganya ebintu by'obufumbo, okutuuka essaawa zino kubanga bino ebigambo bivaayo essaawa zino. Omukazi gwe yayawukana n'emyaka 2-5 emabega okubanga akomyewo okclaiminga property, Amina alina okwebereramu. Eyo ndowooza yange, nga nze gwali Progen Media TV, anjagala obeerenga naawe otuwa endowooza yo ku mbeera eriwo essaawa zino. Team Oman, Team Dubai, Team Saudi Arabia, Team Qatar, Team USA, mwena mwebale nnyo okwekuumira Progen Media TV. Poza ebifaananyi by'olabaawo. Oyo mukadde kadde ndowooza, yoyo Amina, yoyo mukyala wa Sheikh Muzata omugenzi essaawa zino eyasookera ddala. Ono gw'olaba ekijujulu ekinyirira ekyo, yoyo mukyala we abaddewo oba abayeddeyo akasembayo, gwe yasegeya akasembayo okubeera naye, bamwita Kuluthumu. Weebale nnyo okwekuumira Progen Media TV, mbadde nkusaba osubscribinge asobole okubanga
tuwe yongira yo bulungi nyo dala. Bomala subscribing hitting a notification bell. Bomala okitinga notification bell mbade nkusaba otuwe endoza yo kumbela evaluseo wakati wa akulida dawa. Abade akulida dawa mu Uganda. Tutusawu la kubanga tufunayo mtu alinga Sheikh Muzata. Ne hili Muzata ulekede zona zona. Situ wanti walu Sheikh insoro kudambigerebye. Subscribing, liking, sharing, commenting.